kakati bannange ekiriwo tutuuse ku mukolo mukibulira naye bannange mbasaba mwefuge temunswaza amazima matufu njagala obbagamba si mmwe bembadde benina okuleeta abantu bembadde neesiga abanene bembadde n'okuleeta bonna bangiye naye mwe ensonga enkulu ebaleese lwaki mbatwala ku mukolo guno mugenda kulya okibulira agagazeezeze gamwako gemukola ku kyankalanya mikolo manya abalasita mbamanyi mwogerayogera nnyo mbasaba mwefuge mukibulira mwefuge mukibulira mugenda mulye emmere nga tewali akola ki abakwatako nze ebisigadde mubindekere mwe kiba tutekola ki mugenda kola ki naye mwefuge ebisigadde mubindekere temukole fujjo mwe kibaleese kulya muwulira kale tugende abakulu yemwe bebaffe ssebo yemwe abakulu abala baliwa afeffeka abaze tuweddeyo mupakinzeewa owaayi ebirala bijja efe abasoose nkaleseo wewano balina osooka okukakasa obujulizi kati agenze kukakasa omanye ebintu by'obuko bizibu nnyo balina okukakasa nti bebabbe bo bennyini bebasuubira oba abakulu karibu wano baba karibu owulidde akakasizza nti bebaffe owulidde tusanyusa obbala abasewo naffe okubasanga tuyise mu bisirikko tumubuzeemu batata muyinge tusanyusa obbala abakulu eradde ssebo sibyo kyano ssebo musibye mutya gyetuli mukuliko amakubo tugayiseemu mwebala okujja tuzze weewaawo tubaniriza kale ssebo mwebale kutwaniriza omukulu kabaguzeeko kale ssebo amakubo tugayiseemu eradde ssebo batata tusanyusa obbala ssebo abagenyi baffe twalina n'omukyala kansala ne ku mukolo gwali ate mukyala kansala Kapito webala omukolo kale mukyala kansala webala tuukiriza obuvunaanyizibwa bwo badde nina obutuukiriza okoze omukolo gumpuubye eradde ssebo eradde nnyo nnyabo sibyo kya nno nnyabo bulungi amakubo tugayiseemu tunaabalaba ensanyuka giriya mwana leero bano eradde ssebo bwe batyabo tobafaako tobafaako abakulu essebu kati buzibu ki tubayambye tutya ntuzze kukyala nzize kukyala era nga nkimye mukazi wano wano wennyini nkimye mukazi ki nanduutu nze mukimye waliwo yenna akumanyi wano waali yammanyi tekyetaaga mulala kumanya yammanyi owulidde
kale kansooke mpite ku bannyinaze akubuuzeeko ababuuzeeko abakulu temubuuze nakubula bannyinanze omanyi bano teba owulidde abakulu sebo abantu bano bannyinanze kebabambulizeeko kale nnyabo naffe okubasanga nnyabo era dde nnyabo musibye mukyano banyabo gye tuli banyabo ekkubo mulikulike amakubo tugayiseemu weewaawo bannyinaze abantu bano mubamanyi sibamanyi bawala bange Taata. abantu bano mulinako gwe mumanyiiko Ye taata. nze taata sina gwe mmanyiiko nandutu muwala wange Wange taata. kubano olinako gwomanyiiko Ye taata. osobola okumutulaga Ye taata. jangu omutulage owulidde Kiria. Yaman. nandutu muwala wange yoyo Yona taata. kale kaakano mutulente Owulidde muwala nsabuddeyo kakeeka wali katukalire weewaawo nsaba osookoddeyo kakeeka wali mututegedde weewaawo owaayi kakati senga mwanyinanze sooka ontwalire abawala bano weewaawo owulidde abakulu esebo anti munju nga bwe mutali kkubo ate nga muwala wange amaze okukakasa etaata nti omu ku mmwe amumanyi katuteeketeeke ate tugendeko kasozi naalya oluvannyuma esebo bamaama bajja kujja batubuuzeeko kale esebo weewaawo mwetegeke esaawa etuuse gye nabagambye mwetegeke tumubuuzeemu nawe ate bawala bange tusobola wabula olubuto emugira olubuto wabula olubuto owulidde muswazi omwana akoze ekintu era kati oba gwosooka oba gwoddako ndyoke enja kyange emikolo tegigenda kugoba namusoke naye senga robata banange namusoke neyagalidde mu bintu bino robert ate mulenzi mba afulumya bufulumya kyagala mumuleeta nimuleeta nenjaga kati ntuusa okugaggawala natambula nga njagana ekya bwendi ebyono ate awo ngenda kubasenga nejaga neetala nzira eno nzira eri senga baba nsooke wamma senga nawe weekubiira si kwekubiira gwe mukulu naye awo bigenda kunnyumira nja kwejaganza ekyo bambi kirungi mukama mulungi kulwa enjo olabye emirimu gye tukoze olabye bwe nkitaddemu ssente njitaddemu ssente senga okoze omukolo kati kino kiwedde abakuke batuuse olwaleero luwedde naye bino ebintu nina okucacyanja anamwe nja kuzina nja kucacyanja ate ngenda kubasenga nga owaayi kulikayo abako bali bulungi nnyo amiina nze nabagamba sitandika kintu nesikimaliriza senga ne bambi nange musanyukiddeko kituufu banange weebale nnyo weebalire ddala mukyala namusoke okoze omukolo ondabye nze nali sinza nakisuubira ondabye banange njagala omwana wange baleme kumuyisaamu maaso kituufu senga kati nno omukyala namusoke lwaki watwesomerangako bwotyo ate ntya nga bwogenda oleeta omuka omugaga namusoke weesome sijova jenva
olina ye muko abadde ki otwesomerako nga bugendo leeta omuko omugagga ewaka nga bugendo tuwa ebintu nze obwasenga mbukoze ate gwovaayo mulabyeko naga yoyo akakasajja kayina kaki n'olyoka otudulira kuno omulenzi wa minzaani apima opimya abantu akolera nnusu ebyo 2 kana akayita kuno kakapita kaki webale nnyo Senga, mukazi mu lujja Lobina soko linde ko. byoyogera bikakasa banange sina byekakasa mulabyeko naga omanya mwana kyankoze Nawe tuswala. mukyala namusoke kakati oyagalako ekyanga nga tetunalya ate kati mulya yaki tulya yaki ffe twategese tuyina okulya era kankubuulire kakkana akasajja kojja keerabirako ate nyinza n'okubanga ndabye bubi zikangenda ntegekera abagenyi ebyokulya kati olabye bubi ate omala kulaba bubi n'olyokojja ojja keerabirako nze ŋŋenze kutegeka byakulya banange munkakase Ugenda kufa pressure. wabe wagenda alingizayo Kituufu aleka alabye bubi senga. Alabye bubi. alabye bubi kituufu ate abantu bakono Nge tasobola tugamba bubi. Nawe senga. muwala anna ebintu kusiyanga okutwaliza awamu ebintu bwebityo bitambula ebintu bwebityo si byangu bitambula bwebityo naddala nensi ngegendamu nyabo ngaganyooga bulala mwagajje mu firiji mwagajjewa ngaganyooga owaayi amazzi ganyogoga gasoose ganyogozaako ndowooza ye mukyala kansala omwami ye yaliwa Emirimu gye mwamutuma gimulemesa okubaawo. yafeesi zimuwuuba Naye kasita nze wendi. ali kasookiikirira oyo abeera gwo n'obuuza kansala nakasimaira awanyi kasimaira ka mukyala kansala oyo tabeerawo kirimu embaga egyo mukyala kansala nakiraba Yaffe yaggwa tewaliiwo. olimu eyokubiri erimu Ogamba nzire mu buto. era kituufu gamba tukuddemu buto Ate bameka. alimu embaga nga bwogambye nakategedde Ate ne mmala nziramu endala kati. Ku sente ze tulina kati. olaba luli temwalina naye era mwakikuba kati olwo luno Okitegeera. naye takategedde kayige twogedde akembaga eyokubiri mwanyinazo omulungi ebintu si byangu byangu bwebityo abakulu muterere entende Obuleeze eno tugitereezeemuko. emeeza erina kusinga eno wange Naye tubadde twagala tugisitulemu. anti mugisitule naye ng'erina kusinga eno wange mukwate bulungi oletunkola mutwononere emaali owuliti awo wamala